Mbaniriza akadde kano. Mwasibye mutya? Muli mutya? Bagita Faadi TV. Gingenda kusaba osubscribinga ate onyige ne kade comment section weeri obubaka buntira mu comment section, ate osigale nga ogifollowinga Faadi TV UG. Abali e Qatar mbatumiddeko ne Saudi Arabia, abali e Jordan, Bahrain, abasinziza mu ggwanga erya Oman, mikwano gyange abasinziza mu ggwanga erya America ku University of Chicago, mbatumiddeko, bagamba nti muli bakabi nnyo kubanga mugifollowinga. Mikwano gyange abasinzira ku University of Chicago mu ggwanga erya America, mwebale nnyo okubanga mwasubscribinga wano ku Faadi TV nokubanga mumufollowinga ku YouTube channel zange zonna zonna. Stay on YouTube platform, ojja kuba ofuna ebisinga ate ebyomulembe. Kabaka Mwanga, kabaka waffe Mwanga eyanyirira munnange, ate mulowooza teyabuziddwawo okuva lwe yava ku ssomero, abaana lwe bawummula mpaka nakakati tebaddangamu okubako mmunye. Abazadde bali mu kutya. Abazadde abali mu kyalo eri Eraakaayi bali mu kutya, bali mu kutya olw'ensonga nti omwana tebaddamu kolaki, tebaddangamu kumuwulizaako. Bw'otunula information etambula ku social media essaawa zino eraga nti Kabaka Mwanga lwava ku ssomero nti waliwo yakuba essimu, era nti nno ng'agamba nti ssenga wa mwana, era nti nno nabo tebakola nsobi, omwana ne bamuwa owa booda, owa booda amutwale luddawa? Amutwale ewa ssenga. Kyokka ate ne ssenga naye agamba nti omwana teyamulaba, omwana teyamufuna. Kati awo ekyebuuzibwa, Kabaka Mwanga yalagawa? Baamwamba, bagenda mumusaddaaka, yabula. Yali alaga ebusega kubanga booda yali emutwala Busega, booda yali emwolekeza Busega. Ensonga nti senga bwe yagamba nti ali Busega, era n'ab'okusomero bwe baali bamuwa booda emutwale, baagigamba booda emwolekezebwa, emwolekeze Busega. Kati awo ekyebuuzibwa, Kabaka Mwanga waffe yanyirira ali luddawa? Ali luddawa? Tebezaamu, kuva abaana lwe baawummula mpaka nakakati, almost zigenda kubeera wiiki nnamba, abazadde banoonya omwana, omwana tebamulabako. Kabaka Mwanga yalaga luddawa? Abasinga babitaddemu bakibba baana, abamu bagamba nti oba bakibba baana baamuwampa. Bannange, abazadde bambi bali mu kutya okutagambika, okutagambika. Omwana okuba nga abuze essaawa eno kikanga, kikanga. Bulijjo tebiriko ku social media, ne batandise obiteeka ku social media lunaku lwaggulo, lunaku lwaggulo, ate byatandise kiro ssaawa nga 3, bitandika okuba nga bitambulatambula. Imagine, kuvanga omwana akola ki, abula, ebazze batandise okukola ki? Okubiteekako, n'abazadde ne baleka bategeera nti omwana yakoze ki, omwana yabuze. Bagita Faali TV UG. Kabaka Mwanga waffe munnange bw'atyo talabikako. Abazadde beebuuza, omwana waffe yalazeewa? Yakuttebwa? Yagenzeewa? Kibi nnyo, kikangabwa, kikangabwa kyamaanyi nno, kikangabwa kyamaanyi. Ngenda kusaba osubscribing, updates mba nazo eziba zitrendinga. Yalazeewa? Buli muntu yeebuuza. Booda teyamutuusa Busega. Ye abasinga beebuuza nti wa booda tebamulamba. Manyi ebiseera ebisinga si buli muntu nti bw'ofuna emmotoka oba okugipangisa oba booda nti okwotya nti oba okopinga number plate yaayo oba okwata number plate yaayo. Nedda, ebiseera ebisinga gwe omuntu ofuna booda nga booda ogyesize. Abasinga bagamba oba owa booda yamuwamba n'amutwala, nga yagenda mutwala bakibba baana, yagenda mukasanga saddaaka mu masabo. Abasinga bye bagamba. Kugamba Kabaka Mwanga ye ng'amazima buli omu yeebuuza, tamanyi wajja kola ki, gye yatwalibwa. Egenda kubeera wiiki nnamba bukyanga omwana ono ava ku ssomero, booda ne bamuwa booda ng'emwolekeza wa ssengaawe e Busega. Mpaka nakaakati, mpaka nakaakati omwana talabikako, omwana talabikako. Kibi nnyo, era kiba kitiisa, kiba kikangira ddala. Breaking news, bagita Faadi TV UG. Ngenda kusaba osubscribinga ate onyige nekkade. Abali mu America mbatumireko ne Saudi Arabia, naye nga bambi ba abazadde, jjajja, taata, bonna bali mu kutya, maama, bonna tebakikkiriza. Beebuuza, omwana waffe yalazeewa? Ye lwaki twakkiriza asomere e Kampala? Batandise okuba nga bejjusa. Kibi nnyo. Abasinga babiteekamu olubalaato, naye nga bintu bya ddala, ebintu bya ddala. Fa Ali TV, musabire Kabaka Mwanga bambi akole ki, addemu alabike. Naye ga amazima tewali amanyibwa gyakola ki, gyali akadde kano. Sigala nga onfollowing, update simba nazo, mbeere bulungi, mweraba.